Omumyuka w'omubaka ow'enjawulo owa African Union, Honorable Lydia Wanyoto, atendereza Major General Nakibus Lakala ng'akoze nnyo omulimu ogw'ettendo mu kukuuma emirembe n'obutebenkevu mu ggwanga erya Somalia. Wanyoto ategeeza nti AMISOM esiimye ettoffaali eddene ly'atadde mu mukago guno ogw'okutebenkeza emirembe n'okulaga ekyokulabirako ky'omukulembeze omulungi mu mukago gwonna. Omu ku bannamagye mu mukago guno gwa AMISOM, Commander Lieutenant General Osman Nol, ategeeza nti General Lakala akoze omulimu okusingira ddala okulungamya abalwanyi mu mbeera zonna. Gye buvuddeko, eggye lya AMISOM baakoze enteekateeka ennungamu emala okusobozesa Somalia okugenda mu maaso n'okulonda obulungi mu ddembe atera mu butebenkevu. Mu kwogera kwe, Lieutenant General Lakala yeebazizza nnyo aba European Union olw'obuwagizi bwawadde omukago gwa AMISOM ekiseera kyonna. Agamba nti obuwanguzi AMISOM bwetuuseeko omuli okukendeeza ku bikolwa eby'okuvvoola n'okutyoboola omuntu wa bulijjo nti weewaawo bikulu nnyo naye nga bingi ebikyetaaga okukolwako. Bw'atyo asoomoozezza abo bonna abasigadde ku mulimu gw'okukuuma emirembe okulaba nga batwala mu maaso omulimu guno.